Mbalamusizaako mwenna okuyita mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Tubaza Mukama Katonda asobodde okutuyingiza omwaka 2024 nga tuli balamu bulungi. Ekitiibwa n'ettendo bimuddire. Ndi owooluganda Ibrahim Ssentongo mu mubiri gwa Yesu Kristo. Nga n'obubaka bwange gye muli omwaka guno 2024, nsaba omwaka guno 2024 gubeere omwaka gwe tugenda okukozesa okwongera okuzza enkolagana yaffe Bujja wamu ne Mukama Katonda waffe, okuzimba personal relationship between you and your God, not relationship between you okuyita mu balala naye ogwenga gwe okwongera okunyweza n'okuzza Bujja enkolagana yo wamu ne Katonda wo. Tukitwale nti Mukama Katonda atwongedde ekisa okwetereeza mu ntambula yaffe ebadde embi omwaka guli, mu bunafu bwaffe, mu kuwaba kwaffe, mu kuseseetuka kwaffe, mu kuddirira kwaffe kwonna mu by'omwoyo ne mu nkolagana yaffe wamu ne Katonda waffe ebadde erabika nga enafuyeemu oba ng'eserebyemu. Omwaka guno 2024 waliwo bangi nnyo omwaka 2023 abagenze. Ffe tetulina kyanjawulo kye tuwadde Mukama Katonda era tetulina kyanjawulo kye tumukoledde okulaba nti atuleseewo omwaka guno. Wabula okulabika nti tusigaddewo, tukozese akakisa kano okulabika nga twongerwa okwetereeza okunyweza enkolagana yaffe n'omukwano gwaffe eri Katonda waffe. Tutuuke okulaba nti ddala naffe tulaba nga tugwanidde, nga tetukwatibwa nsonyi mu maaso ge. Nze wamu nammwe nsaba omwaka guno tulwanirire nnyo era tusabe ekisa kya Katonda kyeyongere gye tuli, amaanyi ge geeyongere mu ffe okulabika nga tubeera abaana abalungi abasanidde mu maaso ge era abamusanyusa abakola ebyo by'ayagala. Mulinnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, obwe bubaka bwange. Nsaba ekisa kya Mukama Katonda omwaka guno kyeyongere gye tuli wamu n'amaanyi ge gongere okutunyweza tubeere abo abaana abamusanyusa abakola ebyo by'ayagala, tulabike nga tetukwatibwa nsonyi mu maaso ge ku lunaku luli. Mulinnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amina.